Yes, ku PROJOURN Media gwe najo sinzira okubanga esawa zino kumukutu we komideko tugamba we bali kubanga o subscribinga. Yes, onaku olwalero chadachi police eina omusimbi gwe guddeko eranga omusimbi guno ogutebelezebwa okubera mu 1.8 billion oba obu akawumbi kamu mobukadde lunana basobode okubanga omusimbi guno bagugwamu eranga gutebelezebwa okuba nti gwe guno omusimbi ogumu abakulu oba bayite abayekera ba ADF gwe bakozesa okusobola okubanga batambuza emirimu gyabwe okubanga batega bomu ezenjawulo mu ggwanga erya Uganda. Eranga polisi evuddeyo nebanga egamba bweti ne evuddeyo nebanga implicating abakulu abali mu petroleum, abali mu byamafuta n'abali mu real estate companies okubanti bebafuna omusimbi guno okusobola okubanga batambuza emirimu eja Allied Democratic Forces obayite aba ADF ekibinja ekyabatujju ekiyekedde eggwanga erya Uganda. Kuhulira. Yade polisi teyavuddeyo kubanga emenya manya agaba na abantu abali mu business ya petroleum abekobana n'omwana n'akabinja kano aka ADF chadachi polisi yongayo yasobodde okubanga efuna ba suspects nga babiri beyatutte okusobola okubanga banyonyola sente zino engeri gye bazikozesaamu n'engeri gye basobola okubanga bafandinga ebikolwa ebyekitujju ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Fena tujjukira bomu ezenjawulo zize ziyitayitamu wano mu ggwanga erya Uganda omuli bomu eyali ku bus eya Swift ayata omuntu omu era nga kyali kiteeberezebwa okuba nti abakulu aba ADF bali batagetinze base yokubanga abantu nga amakumi ataano bafiirawo. Then ne bomu yali wali Komamboga mu kifo ekimanyiddwa nga digida kifo kye bali baliramu embizi n'okuba nti abantu aba abadigize bali beyagala. So bino byonna polisi yagudde mu lukwe oba mu network ya ADF oba Allied Democratic Forces yasobodde okubanga egwa mu lukwe olw'okuba nti balina engeri gye badde batambuzaamu ssente ezifandinga ebintu bino mu ggwanga erya Uganda era nga ssente ezo nabo basobodde okubanga bazigwamu era nga zitebeerezebwa okuba mu 1.8 billion Uganda shillings. Owulira. So omukulu enanga yavuddeyo n'agamba nti funding has also been channeled through selected petroleum companies and real estate dealers. Nagamati, about $400,000, that is 1.4 billion, found its way through the petroleum companies. Owudira omukulu enanga yavuddeyo na clarifying manavayo na agamati. However, companies zino bonga bote bagenda zi disclosing na ye na abakulu abali mu real estate tebagenda ba disclosing na ye basodo kubanga bafuna ba suspects abo abagenda okunyonyola ensonga zino paka gye zinagwera. Ku PROJOURN Media naffe tuba tukuwa updates eziba zigenda maso ku nsonga eno gye tugoberera nayinga omulimu gwo likinga commentinga mwatubira o subscribinga.